Oluvannyuma lw'okutuukiriza contract eyali emuweereddwa, contract eno yaggwako nga 17 omwezi guno 2022, era olunaku lw'eggulo lwe yawaddeyo office mu butongole. Kiba kitegeeza nti lwe lunaku lwabadde lusembayo okubeera omupoliisi akyakakkalabya emirimu. Ono abadde yayingira poliisi nga lumu February 1987, era abadde mu poliisi okumala emyaka 33 nga akola obuweereza eri bannayuganda. Yavuddeyo ne yeebaza ssenkaggale wa poliisi wamu ne ttiimu ba directors bonna n'abapoliisi bonna kinnoomu bazze ng'akolagana nabo, era n'alaga nti ne mu kuwummula kuno kwawummudde ajja kusigala nga ayina enkolagana ne banna security bonna